Okay, ngatuli mukaunge zikano muri mutya zemba guziza ko mujye bale ko je mukwasaganya nga mukyali mu quarantine ya coronavirus. So far abuli omuya amanyi bwakute ennaku za quarantine ne ennaku za curfew. Anyway, walo muntu yangambye kawo we nakwede story eri abe South Sudan bayite banakufuna mu debat obulade South Sudan butuuse bayina omulwadde mulamba muwala wa myaka oba abiri. Yes, yali Netherlands eyo bamukebedde mudwaliro ene Juba nga mulwadde era amateeka gonna Vice President Riek Machar gataddewo geegamu n'amateeka Museveni ge yatuwa kati awo simanyi kye muliko mwe bakayanambo simanyanga Museveni atufuze bubi. Buli tteeka ly'omanyi Museveni lyayiza okuli okugala amabaala obutaddamu kukwatangala okubeera mu nyumba kafyu byonna e Sudan bisomeddewo era weebiri kale kyokyo just an update like that okubanga mukigobere manyi emiwendo gya coronavirus mu Uganda munsi yonna gikyuka every minute waba wekikyuka so nsokubanga nkwade report n'ogira bakati naye nga biyiseeko kesa wanga biri emabika kati ate nga guyina latest update which is okay. Egundi yamwe ensonga za curfew waliwo obuzibu not curfew duiro abantu abasinga obungi babadde balonda okukola ku duiro olw'ennaku zino ez'ekiwubalo ze balimu omuntu abeerawo n'akola gwakulya kwebaka nakufuuwa the whole day abamu mpozi kati okwedde okwegadanga bagufudde mugano kati abasinga obungi babadde basazengawo by 12 ez'okumakya obasanga bali mu kubuukabuuka bajampinga ne 11 ez'olweggulo basanga bajampinga baduka misinde mbu basala masavu ku nguudo zonna ze Kampala almost eziyingira Kampala osanga abantu babembedde ku nguudo abamu bali mu kulaba badduka abalala bali mu kudduka okudduka tekyandibadde kibi naye of course mutufu nange nakiraliikirya muko okudduka akawungezi n'okukola dduyiro poliisi yandikuwera okusinziira ku gali latest ge n'akafuna sofa poliisi yandiwera okudduka n'okukola dduyiro akawungezi lwaki olw'ensonga zino wammanga ekisooka kya byonna abantu basusse okubeera abangi ku kkubo ekintu ekigenda okulemesa gavumenti okutuukiza omulamwa gwe gwegamba ogw'okulwanyisa coronavirus kubanga social distancing ne gatherings Museveni zagezaako okugobaza bagamba mubeere wamwe muleme kuzunga ate mulabika mubikomezaawo ku kkubo okusinziira ku Dr. John Ruth Acheng ono nga y'omu ku baminisita abali ku nsonga z'okulwanyisa coronavirus ono ne munne permanent secretary Atwine bavuddeyo ne bafunamu okwemulugunya era ne balagira poliisi ne basaba poliisi amagye military n'abakuumaddembe okutandika okumontalinga essaawa z'akawungezi oba essaawa z'okukola dduyiro saa 11 awo 10 kitundu awo nga zigenderera mu 12 batandika okubanga beetegereza abantu bano dduyiro bamukola batya era mbifo ebimu mulabiddwako nga banansobagobayo because kizuuliddwa nga ekisooka mita z'ennya Museveni yabagamba okwekuuma nga tezibeerawo ekyokubiri mubeera bangi nnyo nga muli mu kirindi ekyokusatu mbu okusinziira kawungeezi akabeera mu dduyiro ono ripoota engiina kuno bigambo bya Lungereza nnyo katubize mu Luganda okusinziira ku health permanent secretary Dr. Atwine alagidde abapoliisi okutandika okutunuulira ennyo ku bantu abagatheringa n'okukola joggings okusinziira ku byetegereza byo bino wammanga agambye we have taken note of this increased number of people jogging and mixing nagamba nti while we welcome the practice of keeping people health we advise we must avoid crowds waddenga tebaagala mubeere balamu n'ebintu by'okwekumamu ng'obuuka mu biveeko nagamba nti social distancing must apply naye abasinga mwakivuddeko osanga onaddukira ku nnomu naddukira ku bbina lya munne yuno aba muli ku nguudo muli okutunula amabina g'abannammwe mu kifo ky'okugenda ku kyabaleese kakati ebyo byomu kubyetegereza dokita tuna atugambye bw'ati akugambye nti curfew atugambye nti security needs to intervene ekisooka kya byonna agambye the followed reports of now famous has been got out n'agambye ekisooka kya byonna olweggulo abasajja bambala obugoye obumpi n'abakazi ne bambala obugoye obumpi naye ng'ekibatute ku luguudo kwekwana ebifo bya jogging areas oba emikolera dduyiro mufuddewo okwaniro temugenda kudduka wabula mugenda kwekwana abamu ku bifo ebimu nga Nambole mubadde mugifudde dating site ng'abantu bwe basisinkagana ne batandika okubanga beekwana abalala mubadde nga mujja ne mwekuŋŋanya kirindi ne muva ku kibaleese temuze kudduka ne mukola obubaala obuli temporale mu ebyo ebifo osanga abantu abasukka mu 5-10 nga fo ky'okudduka bakuttewo emyenge bali mu kunywa bwe batamirira
kati amabala amapya mubadde mugasazo ogateka ku nguudo n'ebifo gye mikolera dduyiro. Ekyo kifutireza okweraliikirira okw'amaanyi ennyo. Noolwekyo n'agamba nti ekiriwo agenda kupata sigaza kya kusalawo okujjako okuwera abantu okudduka era g'ensembi okumanya nga babasaba buli omu akolera dduyiro wakiri mu maka ago oba mu luggya lwe. Biriba ng'oluggya lwe tonomukolere mutoyi ne mutoyi bamukoleramu. Oba si kyekyo omukolere mu kisenge ky'oku buliri bwo ne mukyalawo. Ate banaasinga tebakimanyi. Naye teri dduyiro asinga akaboozi nkubuulira mazima. Omuntu akoze akaboozi n'amala omulundi ogumu bwe guti yenkanankana n'omuntu adduse mayiro 8. Ekyo nkibabulidde ng'omusawo. Nze nkubuulira mazima. No having a sex omulundi gumu n'omala. Oba wenkanankana omuntu adduse mayiro 8 lakwa singa tebakimanyi. Ne muda ku nguudo ne mutuuyana. Genda otuyanire ku buliri tuyanira ku mukyala wo. Ojja kulanga ebintu biri stegedde. So nenga anyway kabadde ka by the way temubitwala bino bigambo bya Emma. Ensonga eri just emu nti essaawa za kukola jogging ze mubeeramu simanyi dduyiro maani mwe mugendo zeeyonoonera because mulimu dogoberera amateeka ge babawa mulimu ku obwembedde obwembezi nfo ky'okukola adduyiro abeera abatutte abasajja nfo ky'okudduka mudda mu kutunulira obubiina bw'abakazi. Abakazi mufo ky'okudduka mudda lika kutunulira boodi z'abasajja na waya zaabwe olw'okuba beera mupale bumpi. Kati kino kibadde kikunganyiza abantu nga terikyali ssaawa yakuddukiramu wabula ssaawa yakwekwaniramu kwennyonnyolera mbibaluma na kulingiza abakyala. Gwegubadde omuzire gwambe. So mbalabuddeko obulabuzi bwe munaawa mwekunganyiza muli awo Kampala Road mudduka oba muli awo simanya side zaawaabwe ba wanu enamboole. Miita nebayitamu nge basabula emigo mwe munaamanya kuba kati baatandise dde obakwatako ku kibooko. Reason being bagezaako okwewala ekintu kya contacts ezo. So that bane mtugeze okugobera amateeka tutinga tubalamu. Bane mwe mutya mulyange namba z'abantu ziri nyabulinnya. Mba people bane mujja tuleme sense bane ze kwebera waka. Nze bansibira ku office zuno maze ku office wiki namba ne kitundu sige na wange.